Sikia sauti ya Jama Kings. AZ Amos Pro. Moto moto busiro kuntiko. Kisoka nebaza Mukama Katonda olw'okuba nti akyatukumye nga tuli balamu era mwebaza olw'omupiira gwe tuzannye olwaleero. Tukoze amaliri ne ttiimu ya Sese naye kimpadde essanyu maybe lwakuba tetusobodde kuwangula naye ndaba nga chance tuzikulietinze ttiimu bbanga lye mmaze nayo ewa essuubi nti ejja kutereera era nkyalina essuubi nti nga Busiro tujja kugenda mu maaso era tugenda kwetereeza okulaba nti empiira egiddako tugifunamu results ezitujja mu kibinja kye tulimu.